Nkoze vidiyo eno olw'ensonga waliwo omusajja eyafulumiza vidiyo ng'avuma Calvin mbu yajja yava mu kyalo ne batunda n'embizzi Calvin okujja okukola. Naye kisajja gwe olimu amagezi, otegeera bulungi, olimu akatoola, beeramu amagezi. Calvin gw'ovuma alinawo by'ayambye ate alinawo by'alagawo nga ye Calvin ku nsi. Alumirirwa ensi, alumirirwa omwoyo gw'eggwanga. Gwe wakolawo ki ssebo? Eyatunda embizzi n'ava mu kyalo n'ajja ebweru okola ayambye abantu. Gwe wakolawo ki? Okozeewo ki? Wayambyeko ani? Ani akumanyi? Ani gwe wayamba? Ani gwe walumirirwa? Abeeramu amagezi. Kitegeera, Carovin ye mukulembeze w'abasama bonna abali mu nsi ez'ebweru because alumirirwa abantu era ayamba abantu mu mbeera gye baba balimu. Oyo aba amutuukiridde akola ekisoboka kyonna n'amuyamba. Gwe wayambako ani ssebo? Njagala mubeeremu amagezi ate mwebeereremu. Mukitegeera, temufa sente wazira mufe ku bantu. Akozeewo ki? Lingira history wa Mayanja. Baani bayambye? Baani abavudde mu buzibu? Baani bali obulungi ku lw'Amayanja? N'ateekamu ssente ze, n'ateekamu ebiseera bye, n'ateekamu everything, n'ayamba abantu bali bonna. Owulira ssebo? Naye gwe n'ova eri n'omuvuma mbu Mayanja eyeye. Eh? Lwaki tobeeramu magezi? Gwe tulageewo okwo kye waali okoze before ovume Carovin. Carovin ovuma waaki? Alina abajulizi, alina abantu abamuwagira, ate byakola waliwo ababiraba, tubiraba. Atuyambye mu mbeera embi gye tuba tulimu. So weebeereremu. Carovin muveeko, ye mukulembeze w'abasama bonna we bali, ye mukulembeze. Oba kyetaagisa oba oyagala tayagala, Carovin mukulembeze. Buli kadaama waali, buli musama waali, Carovin ye mukulembeze. Yagenda okukola ku nsonga za kadaama, yagenda okukola ku nsonga z'abasama bonna. Gweoba oyagala oba toyagala, vuma nga bw'oyagala, naye Carovin ayingira parliament kulume kubanga alina obujulizi. Kitegeera, ate ne byakola birabikako. Gwe tetulabangayo okwani gw'oyambye olyoka oveeyo omuvume. Wakayamba bameka? Mwebereremu. Carovin mumuveeko, ayambye abantu. Mmwe bye mutasobola kukola, omwateekamu ssente, omutaatunda mbizzi, mukiwulira? Oli yatunda embizzi n'ajja ebweru. Mumuleke ayambe abaana, ayingire parliament, alumirirwa eggwanga okusinga mmwe abajja mulinawo kye mulaga. Weebereremu, okitegeera, nga naffe twebereramu. Tobeera musiru, okitegeera? Sikuvumye.